Mu mwaka gwa 2022 mu mwezi gwa musene nenga 18 ebitongole byokwerinda byakwatera bwanga kutufuta okulembeze wegwanga ku kadi ya NUP Robert Chagulanyi Center mu district ye Luuka ekyaviirako abantu okwekalakaasa era abawerako baalugulamu obulamu okwali basalumanya abasuubuzi abayizi n'abalala bali kugaabwe olwaleero bwegiweze emyaka ebiri bukyanga abantu bano battibwa era bannakibiina ki NUP nga basinzira ku kitebe kyabwe kamocha bakedde kusabira myoyo gy'abagenzi abafiira mu kwekalakaasa kuno oluvannyuma lw'okusaba batandise okutambula ku bayisa okw'emirembe ku luguudo lwa Old Kira Road. Ine bitongole byokwerinda gye bibagwiriddeko era tebibaganyiza kugenda wala ng'ekiddiridde kuba kuba mumuka gubalagala olwo ne bavuna emiwabo. Bano bakukulumidde gavumenti n'ebitongole byokwerinda okuba kubangamu omukko gubalagala n'amasasi buli lwe boogera ku bantu baabwe abafiira obulamu olw'ebyobufuzi. Kubanga okusaba obusabi nga tusaba ne mutukuba Ttiyaggaasi mwangaba mwali musabye kololo tewali kye twabakola naye ffe tubadde tusabira baana baffe bakomredi bannaffe emyoyo gyabwe be mwetta be mwawamba abamu abali mu kufiira mu safe houses nga tusaba ne musalawo okutukuba amasasi ne musalawo okutukuba Ttiyaggaasi omuyitirivu na musomero baba liwalieri to put fear into Uganda and so just asking for their family members that are missing. We as the National Unity Platform have participants and members who have been taken by the government in safe houses, one in Kololo and more in other places in Uganda. Olokuwa nje abantu bafe bonna bebawamba bebatta twagala accountability abantu bafe bonna bebatta twagala accountability abantu bafe bebatta bebasiba mu safe houses twagala accountability ku bantu bafe bebatta nabali mu safe houses. Bano bakulokosebwa na byabufuzi abatandise dde okwetega ku bifo by'obukulembeze eby'enjawulo nga beetegekera akalulu ka 2026 kyokka nga bangi ku bannakibiina kino bakyawagamidde mu makomera. Kati nga siri ku bali abeeri bakulembeze bannaffe abe National Unity Platform muli bange bannange kiswaza era nekuwulira nze nga ntudde wentudde ng'okyogedde mpulira mutima nga mpemuse ng'oli mu kusaba akalulu ka 2026 kikaabya n'amaziga ng'abaana bano tebannafuna bwenkanya abaafiira mu kalulu akawedde recently abakulu oba byalemeredde nga tebasobola kutwegatako batuviire. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luko Weesigire bwetufunye ku lukomo ategeezezza nti bano babadde batambudde mu bumenyi bw'amateeka. Poliisi yaffe era ekiraludde inana abantu abadde bategeeza okuba nino bategeka okutambula okuva ku kitebe kyabwe kya NUP oluvannyuma lw'okusaba ngakigendebwabadde balina okubatwala ku kampala nkibanye bulungi nti procession zonna kujyako nga poliisi zenyigidde ziba zimenya mateeka era kukutisizinaokuba nti nno tugumbulula abantu bano nga tewali akwatiddwa tetewali alumiziddwa. Richard Mwanje, BBS Refaina, Gambuuze. We go.